Yes, mbandiza kade kano mwasi vya mutia mwini mutia. Nenda kuwasa wa msubscribe inga ata mwini ugene kade. Batikide kama mkata Saudi Arabia nebebaza. Nemba gamba nti mwini vahamani nyo kubanga mwji follow inga. Nengu gamba nti comment section uweli yao. Nengu gamba nti comment section uweli yao. Waka wuntila mu comment section. Tuo sigaringa oji follow inga wajita faadi TV. Javali Saudi Arabia mwabasinza mguwangi ya kata. Habali Canada mu Toronto. Nemba gamba nti muri big nyo kubanga mwji follow inga. Nambani Apple sezina value. Ino wajita faadi UG. Nizualio faadi TV UG. Kosani KB TV. Jualio KR TV Uganda. Na ito ziva reviews zente kaye ya te. KB neke KR TV Uganda. Na uja kuofunio just tipo reviews. Okwatagana ku filimu za romantiki teddy Bugingo munange ebifaananyi bifulumye eby'ettaka teddy Bugingo yaguze ettaka jjukira walo ebifaananyi byasooka kubanga bitambula ku social media nga biraga nti teddy yazimba dda chaaki naye teddy tannazimba chaaki tannazimba chaaki ebifaananyi byadde bituufu ali mu nteekateeka ezimba chaaki era walabye ebifaananyi bya trendi ze bya linkinze si bituufu ebyo byadde biraga nti no yazimba ekyaki tannagizimba just alimu process egizimba naye ng'ebifaananyi ebiva okulinkinga enkyaliro biraga nti yaguze ettaka salize emutundwe naye ettaka ddene abasinga byobuuza teddy Bugingo yaggyewo ensimbi ezempitirivu bwe zityo nange neebuuza teddy yaggyewo essente bwe zityo kyokka kyaki gyagala okuzimba nayo kyaki nnene egenda kwevuganya ez'abakakandi jjukira abasinga beebuuza teddy Bugingo ana agenda kuzimba atya kyaki nnene ali mu kuvuganya n'abapasita basajja jjukira pasita namutebi mukyala naye yazimba ekyaki bwaguuga kyaki bwaguuga era temuwunyanga teddy Bugingo asoze pasita Bugingo okuzimba kyaki ninzi kinneebuuza ensimbi agenda kuzijjawa teddy Bugingo tabanga ina musponsor nga muteekamu omusimbi ana inza okubanga ateekamu teddy Bugingo omusimbi Adam wabaye ina muteekamu ensimbi alabika ina ensimbi ziwera kuba otunye ettaka lyaguze ettaka ddene ikana ika ettaka ddene ttaka lisinga ne walikana ni landi wali ate mulaba ne walikana ni landi wali sadza wali emakerere kikone baita omakerere kana ni makerere iruddawo tunu chila bide kana ni weli kundi ya pasta Bugingo weba sabira waliko kana ni landi weli teddy Bugingo etakari ya guze disinga kana ni weli obo nini nizi chundaji njeo unyiza ntide no kutia kani nga kati kana ni weli bulijozi ndaba kukana ni landi wanini katebo ngamba antino nti ate teddy Bugingo weya guze wanini okusinga ate kana ni landi weli ata wambanchi uunye amazima ambanchi uunye information itambula wetu welaga nichi neunyisiza nyo kine unyisiza nyo wale bifaananyi byasooka okulinkinga ebyali bulaga nti yazimbye ekyaki byaneewunyisa naye ngamba teddy yanza kubanga yazimbye ekyaki budde abadde nga agizimbanga mu nkukutu naye tinagenzi okulaba ng'ate information endala ate yeefuluma kyewunyisa kiri unbelievable kyewunyisa tekikkirizika amazima kineewunyisiza nnyo nyo okubanga ettaka lino lisinga ewali kanani ate nga ewali kanani si watono bannange wali kanani wanene ne teddy ye kiraga abantu bagenda sigala basabira mu kacaki kali akatono ke badde basabiramu alyoka azimba ekyaki tagenda kubawule tino kyate kuteekayo weema bali mu nteekaleka yakutandikana musingi nno kyokka matiyo gwebagala okukozesa matiyo wabbe kyaki gye baagala okuzimba kyaki nnene egenda malawo billions billions of money kyaki kyezimbika kaninde ndabe teddy Bugingo njenga nokwasaganyamu ebintu bino kubanga nze ndaba gamazima ensimbi zo teddy waguwa musimbi aguweza nekiraka waliwo agumuteekamu obusimbi ani ateeka mu teddy Bugingo sente eyamuteddemu esente okuba n'ettaka yenyini lyaguze ettaka lya bbeeyi lisaliza wali emutundu n'ettaka we yaliguze wenyini kumpi si kyalo tawuni ettaka nga lya bbeeyi okuligula mu tawuni aya onawulira naye nga temumunya nga teddy asoose pasita Bugingo okuzimba ekyaki ate nga nekyakyapali ya pasita teddy tegenda kuba ntono tegenda kuba ntono egenda kuba nnene nekirala tenya ekineewunyisa teddy Bugingo kyaki temuli mu bantu bangi bali awo kwatinza gamba nti abantu bwe basonze ensimbi ezo ezokula bino byonna byonna
ate ngula abantu batono ngula pastor Bugingo kiraga ina abantu batono alemeddo okuzimba church ate ngensi bibalaga bazisonda tia usimanyi tati Bugingo yaka senta abantu beke basonda indigazi akakunganya bulungi akakwata bulungi kali mukoze sebintu bino byali mukola akadde kano why anyway munange yebitamba tambula akadde kano ku social media bani amuteka mu ensimbi wa ensimbi za ndige chiwebwayo aya bas tunabiraba tunabiraba mungeza kubanga mu following afadi yo guinness tamuja kubanga mujisa kubanga updates simba nazo ku sana mauli agaba ga trending okwetule gwanga Uganda comment section we dia bakabuntira mu comment section fa adi yo guinness fa adi tv yo jabali ekata Saudi Arabia bagamba nti muri bakabi nnyo okubanga muji following ani gamba nti comment section we dia bakabuntira mu comment section tosigalenga oji following nengele okubategeza nti Teddy Bugingo information kubanga elinkinga eraga nti yafunye da ettaka yafunye de ettaka n'ekyapa kyalyo byonna birina ettaka lili manyage ne kamazima ze kinkubye nkikwe ettaka dene lisinge wali kanani naye kiraga banga sigwambo nyagenda tenko kusima omusingi ne awantu wanene ikazi mpitirivu nkula ne kanani weli wanene misebe mpilo banga bimeka wantu wanene juki abagenda kuzimba o church kwa sakala ne parking emboleka wezina akola chi wezina imira juki amaudi agabade ga trending agalaga nti bagenda ko bafulumia plan ya church ngabula pastor Bugingo ya fulumia plan ya church ya pentagon nyaje pastor Bugingo talaganga bantu taka byali kula bagenda kuzimba pentagon ne ate Teddy munanga ataye afulumize bifananyi ibiraga wagena kwanga bazimba pe wagena kuzimba chachi wakubera ya Teddy kegena kubera Pentagon wagena kuzimba chachi chikachi musabuskwa binge munyige kade mbagala nyo faadi yo gain news kana nga all following apolitics mbana zisibali tambla mwebulunji mwelaba.